Weewaawo atenderezebwe agulumizibwe oyo Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangiri bwabwo, Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu mmwe. Weewaawo nze Jjajja Lumunye nga nzize n'omusomo ogw'olunaku olwaleero, ng'omusomo gwa leero gukwatagana ku bufumbo mu mpewo, obufumbo mu lubaale. Weewaawo obufumbo buno eno mu lubaale buyina engeri gye bwawukanamu ate nga bwawukana mu mbeera zaabwo, kubanga obufumbo mu lubaale bajjajjaabo nga bakulondedde omukyala oba omukyala nga bajjajjaabo bakulondedde omwami, omanya otya omanya otya nti ono gwe bannondedde y'ono? Bajjajjaabo bafulumya obubaka eri ggwe naye yennyini afuna obubaka, ng'obubaka obwo bwe bumu. Obubaka obwo bubeera nga bwe bumu n'aloota ng'akulaba ng'akulaba naye ng'alaba ggwe bbaawe, hee naawe n'obeera ng'eno oloose obubaka, ofunye obubaka naye ng'obubaka obwo naawe olaba ye ye mukyala wo. Bwe batyo bwe babalaga nti ggwe bakuwadde oli n'oli bamuwadde ggwe. Naye oli tava eri n'akugamba nakuloose ng'oli bba wange ng'ate ggwe ng'ate ggwe toli ki ng'ate ggwe obubaka obwo tewabufunye, kubanga bwe kibeera bwe kityo ate aba akulimbyemu. Bizibu bizibu bingi ebibeerawo mu nsonga ezo era kiba kisaana n'obeera nga mwenna mwafuna obubaka naye bw'oba ogenze okutandika empewo ng'oyina mukyala wo already ng'omuyina mubadde mwenna ebbanga, tekitegeeza nti k'otandise empewo musuule tekitegeeza nti nno omukyala oyo omusuule, nedda, oba tekitegeeza nti musuulirire olw'okuba oyagala bajjajja bo bakuwe oyo gwe baba baagala, aa omukyala oyo bw'obeera nga tebanna nga osangiddwa ng'omuyina ng'ogenze ottandika empewo ng'omuyina, omukyala oyo ky'oba oyina okukola, oba oyina okukola ebintu bino wammanga. Tuba tuyina okugula olubugo, akambe n'ekkanzu ey'emizimu ne tubeera nga omukyala oyo tumaze okumusasula mu mpewo. Weewaawo aba nga bajjajja be bali kumpi oba nga mwenna mubadde mutambuliza wamu, osobola okumutuuza wansi n'omugamba abakoowoole ne bwe baba tebatudde kwogera naye baba balina obubonero bwe balaga nti basiimye ky'obeera obakoledde, n'omusiba olubugo olwo mugamba bajjajjaabo mbambazza mu bw'emizimu n'ekkanzu eyo nayo n'ogimukwasa n'obeera nga n'akambe nako n'okamukwasa mu kibbo kyako, weewaawo n'obeera nga ensonga eyo omaze okusasula omukyala oyo mu lubaale w'ewaabwe okubeera ng'emikisa gyammwe gyonna giggulirwa n'okubeera nga mutambulira mu kitangaala era mu mirembe mu mazima. Baganda bange ebintu ebimu mu mpewo ebyakolebwanga edda ebya kaakati bye batijjisa ate ate simanyanga kwanjula, okwanjula okw'amaanyi woolololo, kukyala kw'amaanyi eh eh Edda tebyali edda tebyalinga bwe bityo. Ate era bw'obeera nga ggwe omutima gwo gukugamba kkola kituufu tekigaana kubanga ensonga ezo ziyina kutambula bwe ziti: oyina okugenda n'omukyala n'akwanjula ewa ssengaawe, bw'akwanjula ewa ssengaawe ne bakugabula akattamukago n'olwendo lw'amazzi. Kati ssenga aba alina obuvunaanyizibwa obukuwa olunaku oba olubawa olunaku n'abagamba olunaku bwe luti nja bbatwala ewa muganda wange, ewa muganda wange musobole okubeera nga mweyanjudde. Olunaku olw'okubatwala ewa muganda we ne bwe kiteetaagisa kukuŋŋaanya bantu bangi, kuŋŋaanyizza mmotoka na mmotoka, biki, tututte ebintu bwe biti, nedda. Ggwe wali eri mu kugenda ewa ssenga era toyina ggenda ngalo nsa. Kyekyo kye baggyako nti nno eggomesi ya ssenga naye bo bagiweerayo wano mu kwanjula naye ng'eggomesi eyo erina okugenda olunaku lw'ogenze okukyala n'ogitwalayo n'owa ssenga ggomesi ye. Kati ogenda wano ewa taata nga abagambye mujje mbatwale ewa muganda wange mbanjule, ogenda n'ekkanzu ya taata n'ogenda ne ggomesi ya maama. Bwe mutuuka ewa taata ne bwe muba nga mubaddewo ba ffamire nga ffamire ya ffamire taata yasazeewo nti ffamire yange ebeerewo nja ssobola obbaliisa, nammwe ne mujja nga bwe muzze oba n'otambulayo n'abantu nga babiri okugamba nti nange gye nva ndi muntu wa bantu era nnyina emikwano. Butagamba nti omwana waffe nga gye yadda, yii musajja mutemu, musajja mubbi kiki, nga talina yadde abantu, aa oba olina okubeera ng'otambuddemu n'abantu nga babiri ku basatu okulaga nti nange gye nva nnina emikwano era ndi muntu wa bantu. Weewaawo ne mugenda ne mutuuka ewa taata ensonga ezo ne ziggwa naye nga ziggwedde mu ngeri ennyangu oba gye twandigambye engeri eri simple. Si bino eno bye baba bye babakaka omukazi n'akupeeka simanyanga biki ng'ayagala kweraga mu ng'ayagala kweraga ku byalo biki mu bantu, nedda. Baganda bange oba olina okkola ensonga entuufu n'okolera ddala ggwe ekyo ky'owulira ku mutima gwo kubanga kiba kituufu. Okweyanjula si nti nno weeyanjula ekyalo kyonna kikumanye, aa ne bwe bakumanya tebalina kye bagenda kkuyambako. Wabula ekikulu abakulu bo nga bo kukumanya, taata akugamba nti aa k'oleete abantu bange abo nange kanfuneyo muganda wange ow'egindi ne muganda wange ow'egindi bakole ki? Babeerewo mu nsonga ezo. Ekyo kye bayita obufumbo nga butambudde mu mitendera naye ebintu eby'okudda awo oli n'ajja n'akulimba bajjajja baakumpadde era nakufunye mu bubaka ye akufuna ng'ani nga ggwe tobufunye? Mulina okubeera nga mubeera mwegendereza. Bw'oba ofunye obubaka kitegeeza ne gwe baabuwa n'omulala gwe baakuwadde alina okuba ng'obubaka obwo yabufunye era nga bw'atambudde mu ntambula ey'obumu. Weewaawo baganda bange bannyinaze nsaba tubeere nga twegendereza ku nsonga ezisinga era tubeere ng'ebintu ebimu tubikwata mu ngeri ey'obukkakkamu, ey'okwegendereza n'okubeera nga tutuukiriza ebyo bye tulina okukola ng'abalyammere okubeera mu mirembe mu bulamu bwaffe ekiseera kyonna. Weewaawo Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu mmwe akuume atakuumira mpeera oyo jjajjaffe Ssaalongo jjajjaffe Tonda wamu ne maama Namugereka abaawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Weewaawo.